Ekisanje ky'abakulembeze b'ebyalo kyaggwako ng'ennaku z'omwezi kkumi omwezi guno wabula gavumenti netegeeza nga bwe talina ssente ziri mu bumbi obukunukkiriza mu nkaaga okutegeka okulonda kuno. Olw'ebbula lya ssente, gavumenti yasalawo okwongeza ekisanja ky'abassentebe, ekintu ekyongera okutabula abantu buli lukya. Gavumenti erina olulimi lw'ewulira ate ye lw'emanyi nti ejja kuleeta poliisi ekwate abantu, ebyo tebigenda kukola. Kati abaka Parliament abali ku ludda oluvuganya nga bakulembeddwa mu minisita w'ekisikirize owa gavumenti ez'ebitundu era ombaka omukyalo wa disitulikiti wa Kiso beﬁtting naluyima, ombaka omukyalo wa disitulikiti y'eLuweero Brenda Nabukenya wamu n'abalala bataddewo nsalessale wa mwezi gumu gwokka okulaba nga gavumenti etegekeramu okulonda kuno. Watyanga gwe ssentebe wa LC1 obweraliikirivu n'okuba ng'emirimu ogikola tomanyi oba ekiwandiiko ky'oweereza kituufu oba kikyamu. Mu mwezi gumu banga tugenda kusaba Parliament eyanguye esse essira ku kulonda else okulaba nti ssente zijja obukiiko bw'obulondebwe. Brenda Nabukenya nga ye mubaka omukyala akiikirira abantu b'e Luweero agamba singa gavumenti mu bbanga lye bagiwadde ery'omwezi gumu tetegekeramu kulonda kw'abassentebe wakukulemberamu okwekalakaasa okw'emirembe okwetooloola eggwanga lyonna. Mu mwezi gumu batakikola tugende tuyimirire n'abantu mu ddembe liyitiridde tutambule enguudo za Uganda nga tugambe eno gavumenti yagwadda ate bakyalina kye basobola n'olwekyo kiri eribbo. Ate yombaka Bale constituency mu disitulikiti ye Kayunga Charles Tebandeke agamba kino gavumenti ekikola mbugenderevu wabula bosi bakukikkiriza. Meeja olw'okuba gavumenti ebadde tekyasobola kutegeka kalu k'amazima na bwenkanya nabyo byonna eraba nga ne bw'enaaba ekategese enaaba evodde ssemateeka n'obutakategeka nakyo enaaba evodde ssemateeka. Kinajjukira ku bbalaza ssabbiiti eno ssente w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byakama Mugenyi yavaayo n'ategeeza nga bwe baasaba ssente eziteekeko okulonda wabula gavumenti nezibamma. Wabula bo abamu ku bassentebe be twogeddeko nabo ekyokwongeza ekisanja kyabwe bagula banga omukisa. Bakubiriza nti temuyimiriza buweereza mujje ku bitebe by'ebyalo tugenda kubawa services bulungi okutuusa guidance gye baatuwadde gavumenti lw'erivaayo n'etugamba nti bassebo ensonga eri bw'eti ne bw'eti. Kati nange ekiseera kino kyebagamba bwere ti okulonda kuno bwe baba balonda atya tetubeteeketeka okuvaako ne bateeka bakyamanyabala oba okuteekamu obwesige ne batwogera ekisanja n'olwokuba nti kino kikoleddwa gavumenti neŋŋamba nti enteekateeka ya gavumenti kino kigoberera kuba gavumenti ge mateeka. Mu ngeri emu abatuuze ku kyalo Siita Baale mu disitulikiti ya Wakiso bagamba nti omenyi bw'amateeka bweyongera mu kitundu kino olwa ssente bwabwe okudduka n'asula we yafeesi oluvannyuma lw'okutandika okwenyigira mu mivuyo. Kati baagala gavumenti etegeke okulonda basobole okulonda omukulembeze w'ekyalo. Kubanga tetusobola kusigalirawo ng'ekyalo tekirina ssente olw'ene tetulina sitampu. Ddala baliraanye LC endala ne bakozesa sitampu ya LC endala naye ng'eyawano ewaffe tulina sitampu. Abakulembeze abalala omuli ne bakkansala b'ekitundu kino nabo balaze okutya olw'obutabeera na mukulembeze w'ekyalo. Kati ebbanga eriwerako ery'emyezi nga ena nga tetulina ssentebe ku kyalo ng'era ekyagwawo byali bya mataka. Kinajjukirwa n'abatuuze b'ebbira Nakabugo gye buvuddeko baavaayo ne beemulugunya ku ssentebe waabwe yasulo yafeesi n'adduka era naye lwakwenyigira mu mivuyo. Ensonga y'okulonda bassentebe yatuuse kulo mu kikolo eggwanga olukulu ng'eno minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi gye yasinzidde n'ategeeza abaka nga gavumenti bw'etandise okwogerezaganya n'ebitongole ebikwatibwako omuli n'akakiiko k'ebyokulonda okujwabula ku nsonga eno.